Eno ebbaluwa yange ey'olukale esoose gye mpandiikidde abakyala bonna abakyalemeddwa okuzaala nga bagezezzaako buli ekisoboka banoonyezza omwana ebyeya n'ebisiibo naye nga bambi akyababuze. Nnyabo wange, nkulamusizzaako nnyo mu linnya ly'oyo eyeesigaliza obuyinza. Nkwebaza emirimu gyonna gy'okola eyo, emyangungu weewaawo n'egikalubamu. Nsooka okukwebaza okukkiriza okumpuliriza, nzaani gw'ofisirizaawo akadde n'ompa ku matu nga tusiiba tuyaayaanira bangi batuwe ku gaabwe batuwulirize naye ne batutunuulira ekimbalimbali. Naye gwe tolinze nakunjaayaanya ogampeereddewo, tolaba ng'oli mugabi ng'ejjenje. Kale bw'omwenyezaamu bw'otyo n'ossaako n'ako kasimayira akateefu, kimpadde ensonga endala y'okwongera okwebaza Katonda eyabumba n'alamya ebitonde n'abisindika ku nsi kuno. Nkimanyi tonsisinkanangako nange sikugwikirizanga era ku fembi tekuli amanyi munne. Naye lwaki wazze ku birowoozo byange n'obbirira nga tonsaasira? Bwe kimpitiriddeko eyo, konze kankuwandiikireyo ebbaluwa ey'engeri ng'eno, ngiteeke wano nga bwe njiragirira eyo, osanga eneekusanga ng'ebirowoozo naawe kamaama bizzeemu bikuwambye, neekubudaabuda. Nze Maseruka the Poet, omutontomi era omuzira mu bazira ng'ebirowoozo by'okumpamba byanteeze ennyingira nti constituency y'Ebamunaanika mu disitulikiti ey'e Luweero gye nkubira ennanda endobo. Nnyabo wange, nga tulina ensonga nnyingi ddala ezitukakatako okwebaza Katonda. Ntuulaawo ne nfumiintiriza ku bagaggafugga abalina ensimbi n'obwana bwazo. Naye bwe twogerera bino ng'abamu olumbe lubanuunyeemu amazzi ng'ensimbi bifuuse bisasiro gye balaga tebaagende nazo. Mulinga ŋŋamba mu kwewuunaganya nti nze naawe abakyasigaddewo nga tukyatawaanya abafumbi agaba obulamu twamusasula mmeka okugira ng'akyatuwadde omukisa ogulaba ku njuba. Tolaba nti ensi ne bwekukyawakyawa etya omwagalwa asingayo yakyakwekuumidde. Ow'omukwano, obulumi bw'olina obutalabika obuli ku mutima gwo ne ku birowoozo ngezaako okubwefumiintirizaako era siyinza butakusaasira. Naye nkusaba okitegeere nti mu byonna tolina musango okuggyako nga weekamirira ebiiso n'ebiwekeweke mu ngeri ey'ekyeyonoonere. Naye bwe guba teguli gutyo nga Katonda ye yagera olwewo okufuna omwana, nyambadde egganduula ly'ekiramuzi nkwejjeerezza leero nti tolina musango. Laba eno, abantu bangi bazaalibwa n'okusoomoozebwa oba obulemu obw'enjawulo singa kwali kwagala kwabwe nga be beesalirawo endabika y'akatiba mwe banaafulumira, awo twandifunye we tusinziira okubanenya. Naye ekintu kye bataakuyita mu lukiiko ne bakusalirawo obusalizi gwe gy'otaalika maama, ebibuuzo n'okuyaayaana tubisse ku Katonda Naddamula, oyo alengerera ewalaba n'ensonga mu nsalawo ye yonna gy'akola, so si balya mmere bano baddimbuka abakuterebula n'okkusalira omusango. Nnyabo wange, mpulira abakyala banna abamu mbu bakuyeeya bakusongamu enwembu nga bw'ogaanye okuzaala. Ozaala ddi n'afuuka ozaala ddi? Kale omuntu ow'ekikula bw'atyo nga naye okufuna omwana mpawo gwe yawa ssente, weewuunya kye yayonka n'atalowooza. Wabula bwe kiba nti embeera eyo wagisanga ku nsi kuno, mweno dduniya ejjudde ebifiini mu b'emitima emibi abo abataagaliza, nga waliwo omubi eyakugeziwalirako eyo mukwana ettuufu liva wala ebigambo kwata byange, olaba Saala ku kinaana yakasukuma ne kamuyita maama. Naye ate olwo ggwe gwendaba akyali embooko. Saagala olowooze nti onooviiramu awo nti oba ensi eno yakufuula muboole ng'oyagalwa nnyo nno ggwe ky'otalowooza. Bw'oba owakana nze wali onsanzeeko eyo, naye ebbaluwa yiino ngiwandiikidde ggwe. Nsabira nnyo omwami w'oyo atakuyeeya, atakulangira nga buli kadde nga bw'otamuzaalira, kuba kannyabo mu byonna ensobi togirinaawo, otagadde emirannamiro n'emitwetwe, naye Katonda oba oli awo y'atannatuusa. Wafuuka mboozi waabwe w'omusajja. Mwatoba bambi oluusi mukoze ne ku kasente, teweewuunya abamu basobola n'okuteesa nti bakufulumya amaka baleeta anaazaala. Teweenenya kuba tolina musango kamaama, wabula nsabira bala abeere muyiiya, omwenkanya ajjukiremu bwe yali ng'akukwana, bwe kiba kisusse nnyo nga kinaabazunza, ng'omwami w'abakugu bagamba mbu ye azaala, ng'omwana yanaafuuka nattabuleeko eyo, bw'aleeta ekiteeso nga tekiikunyigirize, nkusaba okkaanyi naye nga bwe tusaba eno. So nga ate omwami bw'aba yalina obuzibu buno, ebbaluwa ye eri mu kkubo ndi mu kugibaga. Nnyabo wange, olugendo lw'enseena amakoona Katonda atugabira mawufu, buli omwamuwa okusoomoozebwa kwasirikidde eyo. Naye nga bw'ali omulamu oyo akyatubedde, atujja mu tula awatali ssente, azuukusa enjuba ne tutamuyambako, ate n'aleeta enzikiza n'edduga z'ensi. Ebyamagero abikolera bantu nga ffe, nkugumya essanyu mukwano lijja kutuuka. Omukwano, nga tuwanjagira Katonda atubeere, nkusaba wejjeko omusango ku ky'oyitamu kino.
okimanyi nti siggwe Kanaaluzaala eyaleeta embeera eyo okubeera bw'etyo. Weewala okutuula obw'omu n'okaabira eyo, ekyo kijja kukwongera birowoozo mukwano. Bw'oba ne mukwano gwali eyo nga wamwesiga, tokoowanga okumusaba akugumyegumye, wabula si buli omu nti anaakubeera. Abamu bw'oyogera aduula buduuzi, so mu mikwano gyo zuula n'akutaasa. Oba tomulinanga bonna baafuuka baduuzi, ng'embeera ekususseeko tokyagiyinza, funayo kansala nkakasa ajja kutaasa. Weerabirire bambi teweegayaalira, omubiri guliise gufune n'amaanyi, tegukwekwasa nti gwe ataguliisa. Wabula byonna nga bw'obikola mukwano, okusaba Katonda kifuuke kikwate, tumusabe obutakoowanga bwe twegayirira. Nnyabo wange, nandyagadde okwongerayo ebbaluwa eno, naye saagala neefuule mulungi omunze gw'oyazise obwazisa amatu, ate nzire wano njogere ntasseetuka. Nsaba Katonda akunsanyusize nga totegedde mukwano, bukyenkya ng'osese mwoyo ya bibumba, abasawo bakugambe linda kuzaala. Nze Maseruka the Poet.